program tunda. Unakulu wakubiri inakuzo mwezi ziri mukaga, umwezi ogwa sebase kumwezi ogwa mukaga, umwaka tulimuwa nkumibiri mu abiri mwesatu. Umwangizo program unawaliru nze Peter Atenyi, ilanga na musako, ni mkusasi lagwa inobu kose ufoya suzenga tulimu lambulu unji, atena wazuu kusengo inokuso mwezo kwenja ulo, tusaba unakulu chali wakumacha, uja kusolo kutambula mwana watu unaku osolo kulabanga olovu unuka. Nali nkula nga nchali mbibi na yange byo wansi bulinabange nnyo nyinge tambula mu banga nga yewu banga njukubira ka jambo bwenti nokolwa lero mfunya omukisa okulina nako abamu kubabonge nnyo nyezo sako nabavunanyizibwa ku kitongole kya Uganda Aviation Authority kitongole ekirondo olasako nokumanaginga nokudukanya entambula yo mu bango bentambula yennyonyi. Tuze kutanya ku nsonga za mwoleso ogwa Uganda Aviation Expo. Nina abagenyi basatu mu studio olwaleero. Nina omwami Vianne Lugya, ng'onono oyo mwogezi w'ekitongole ki Uganda Civil Aviation Authority. Nina muzzukulu wa Kaire Dirombogo, simulala Captain Aziz Sentamu. Ono ye mukulembeze ow'ekibiina ekitaba ababonzi b'ennyonyi. Mukubonga ennyonyi kakensa oba ki Uganda Professional Pilots Association. N'omukyala Lilian Namukwaya, ono muwanika wa byansimbi, akola mu finance eyo ndoza wana. Aba ava wanajja kundekerayo etiributo erivudde mu kitavu ekya UPPA. Kambasabe batulamuseeko n'oluvannyuma tugende mu mboozi. Kansoke ne Vianne. Balamusiza nnyo bannaffe. Abatulaba n'abatuwuliriza. Mbalamseza nyo banafe abatulaba na abatuuliriza. Nange mdoozi erimu mbalamseza banafe abatulaba era abatuuliriza. Tusanyuse nnyo okujja mu studio eno. Wetwali tukula nalaba abantu ababanga bambadde nnyo tangamanyi baamagye naye we najja nkula okubangula okenzi kwe nafuna oluvannyuma ennyo nategeezebwa nti abavuzi b'ennyonyi nabo baba mudde bwe bati. Totya teweekanga nti tulina abasirikale mu studio. Wabula wabonzi wa nyonyi ba pilot haba kugwa ba tendiki. Jona betambula mbange yo, waliwo mtu wajibira mitambo wa ntu wendi na po usiju na kunolwa liro. Kansoke numo ugezo kitongole chi Uganda Aviation Authority wa mkulu Vianne Lugya. Tusangisa ukula wako Terefayina. Nangi nsangisa ukulega taku na machaga ya liro. Esebo. Tuwase mba ukuli lako ebanga ilise liye mabiganti waliwo emirimu ojo gazete ekisawe chi nyonyi entebe. Okusobola okulaba nti kituuka ku mutimbagano oba ku mutindo ogw'ensi yonna yonna. Mutusaba n'enteekateeka eyo byaggwa dda, nfa abaludde okujja entebe. Omulimu ogwo gutambula bukwakku, waliwo projects eziwedde endala zigenda mu maaso. Tuyina wano nga wakatuuka ku kisaawe ky'ennyonyi entebe, omuntu waalaba. Project eyo tugiyita terminal extension, twali tugaziya terminal building eriwo nga tugyongerako obunene. Project oyo kubasabaza abafulume eggwanga ekibangirize ekisinga kyaggwa era bakikozesa mu departure area kati wotuka ku check-in counter wagazi ddala omuntu yeegaziya. Ekisigadde ku project eyo kwe kuteekako kanope. Mu kiseera kino kanope eyo yezimbibwa ng'egenda kutuyamba nti omusaabaze bw'anaabanga atuuse ku kisaawe ky'ennyonyi entebe. Obuzibu buno bwabadde afuna nti yapaakinga mu parking n'asitula omugugu okwambuka waggulu kigenda kukoma. Mu mwezi gwa August wanagwerako tujja kuba tumaliriza kanopeyo omusaabaza abeerenga ajjira ku departure road eno yaliwo edda bamu dropping ave mu motoka ng'ayingira terminal building kereevu. Ekyo kijja kuba kiyambye nnyo omusaabaze era ne wansi ku arrivals abayingira eggwanga nawo wagaziyizibwa wajja kuba wanene okusinga bwe wali kati. Bw'ova ku ogwo omulimu ogunaatera okuggwa tuyina emirimu emirala era egy'okugaziya n'okulongoosa ekisaawe. Runway zombi zamala okuddaabirizibwa obukyo kyaggwa ne tuteekawo cargo center empya ekizimbe gaggadde emigugu giyingira n'okufulumira eggwanga. Ogwo nagwo gwaggwa mu 2021. Operations ne tuzishifting okuva wali awakadde wezaali ne zidda mu kizimbe ekipya. Kati wali awakadde wezaali twamenyawo era nga mu kaseera kano tuzimbawo ekizimbe kye tuyita terminal building empya ddala ng'enegenda kuba yeegasse ku eno eriwo kati. Omulimu ogwo gutambula era tusuubira nti bwe tunaatuukira mu July wa 2024 nagwo gujja kuba guwedde. Projects zino zonna nga ziwedde July 2024. We njogerera capacity ya terminal building esobola okulabirira abasaabaze obukadde bubiri omwaka maximum capacity. Naye mu July w'omwaka ogujja tujja kuba tusobola okulabirira ekitone ennyo obukadde busatu n'ekitundu obw'abasaabaze
abayingira n'okufuluma eggwanga. Naye nga bw'oyogera ku muwendo gw'abasaabaze guzze gweyongera, era kyovaolaba nti tukola projects ezo ezigaziya facilities. Bwe ntunuulira omwezi guno ogwa May gwetwakakuba emabega, twalina abasaabaze buli lunaku 15 abayingira n'okufuluma eggwanga. Nga gwe guno omulundi ogusoose okuva ekirwadde kya ssennyiga omukambwe ero kyabalukawo okuba nti tufunye omuwendo ogwo. Twasemba okuba n'omuwendo ogwo buli lunaku mu mwaka ogwa 2019. Bwe twalina omwaka gwonna abasaabaze akakadde kamu 800, nga buli lunaku twakola ku basaabaze 15. Naye mu 2022 omuwendo gwakendeera 2024 abasaabaze omwaka gwonna, ate 2022 ne tuba n'akakadde kamu 570 gw'abasaabaze abayingira n'okufuluma eggwanga. Guzze gweyongera mpola naye nga bwe tunatuukayo. Bw'olaba mu Apple twalina 4200 ez'abasaabaze buli lunaku abayingira n'okufuluma eggwanga. Naye kati mu May ekirala ng'oggyeko okuba nti omuwendo gwebadde munene, n'abayingira eggwanga mu May basukkulumye ku bafuluma. Ate ng'emyezi gino gyonna twali tulaba nti abafuluma eggwanga bebadde basinga. Naye mu May twalina 779 abayingira eggwanga, ne tuba n'777 abafuluma eggwanga. Weewaawo ekyo kiyinza okuba olubana ababadde bagenda okulamaga ku umra abasinga babadde bakomawo mu kiseera ekyo. Bw'otunuulira enteekateeka ku 10 omulimu gw'okuddaabiriza nga bwe mwali mutulambise mu ntandikwa, bw'emidde ludda wa ebitundu nga bimeka ku 10 ebyakakolebwako? Kuba kati otegeeza ntusigazaayo ebbanga lya mwaka mulamba gy'emyezi 12 emirimu gino okuba nga mugujjako engalo, mutuuse ludda wa mu assessment in terms of percentage? Bw'otunuulira projects zonna wamu ojja kugamba nti ku 8.5 ku 10 omulimu guwedde, tusigazaayo percentage ya 2.5. Wamuna amaliriza ogazi ekisaawe kyaffe ky'entebe, tunaaba tuyingidde olubu lw'amawanga ago galina ebisaawe biri ku mutindo oba ebisaawe birina emitendera nti kati kano kitono nnyo ku kino kinene nnyo ku kiri, tunaaba tutuuse ku mutendera ogwo nga mumaze emirimu gino gyonna egy'ogazi ekisaawe. Ekisaawe ky'ennyonyi entebe oredde kiri ku mutindo gwa nsi yonna, tuba tukiyita Entebbe International Airport. Naye bino bye tukola tubikola lwakuba tulaba nti mu projects tulina enteekateeka namutayika ecovering emyaka 2 ngeno twagitongoza mu 2019 okutuuka 2023. Etunuulira wa gye tuvudde, wa we tuli, ne wa gye tugenda mu basaabaze ne kago emigugu egiyingira. Kati olw'enteekateeka eyo ogezaako okugaziya facilities zino, obeere nti tobeera na mujjuzo. Essaawa eno wenjogerera tulina peak time wakati wa 6:00 ne 7:00. Amakampuni g'ennyonyi mangi osanga Emirates, Kenya Airways, Ethiopian, Qatar, zonanga zilandinze n'ofuna omujjuzo. Kyetutandiyagadde twagala okuggyawo omujjuzo ogwo, abasaabaze babeere nga beegaziyiriza mu facilities abeeyagala. Mukikoze bulungi. Kanzire wa Captain Sentamu. Captain Sentamu, nategeezeddwako nti mulina Aviation Expo eya oba omwoleso gw'entambula y'ennyonyi. Omwoleso guno mwagutandika na kigendererwa ki? Mwalina biruubirirwa ki bye mwali mwagala okutuukako oba objectives ez'okuteekateeka expo eno eri omuntu oyo atulaba, omuntu wa wansi alime mwanyize Masaka saako ne gavumenti yeegenda bwefunira mu ludda, mwalina objectives singa mutandika omwoleso guno? Weebale nnyo ssebo. Nga ebibiina byonna ebigatta abavuzi b'ennyonyi mu nsi yonna byenyigira nnyo mu kukola ki? Mukulaba nga byenyigira mu nkulaakulana za field yaffe ey'ebyennyonyi. So nakiraba nga mu regime yange nga president wa Uganda Professional Pilots Association twali tulina okulaba nga tufuba okulaba nga tufunayo ekintu kye tukola ekijja okuyamba abantu baffe Abannayuganda okuyiga ebikwata ku field yene ey'ennyonyi. Bw'oba weegendereza, gavumenti etaddemu ssente nnyingi nnyo era field ekula, naye ate webegenda ekula yeetaaga abantu abajja okola ki? Okugyenyigiramu. Bw'oba okitunuulidde ennyo, abantu baffe mu Uganda tebabanguddwa kimala ku field ya ffene y'ennyonyi. Oligambo oli bwe bamuwulira ku bikwatagana n'ennyonyi akitunuulira nga field ey'abagagga, oba bwebalaba ennyonyi oba nga Uganda Airlines nga etambula akitwala nti bazungu bwe bagivuga. So nga ate baana baffe baawano, so twakitunuulira nga kati kuba kati ffe abantu tugenda tukula, naye ate abaana omwana ajja ow'enkya anaatandikira wa? Nti era nga bw'ogambye nti wali okula olina kye weegombanga, naye ate nga toyina
akubulira kijikwatako kati era twakulira kyenkana myaka gyejimu naawe kati fune tusanga okusomozebwa kw'amaanyi kuba ffe okuyingira mu field yene y'ennyonyi kwalinga kuwaguza n'ogamba nti kanyingire ekiba kive kakati bwe tugenze tukula mu field yene tulaba nti kiba kirungi nnyo n'omwana ali eyo career guidance ekolebwa nnyo mu masomero ne field ya fene y'ebinyonyi tebatemuliki tebagitunuulira nnyo era ebigikwatako bantu batunonya abakolaki ababitegeera kati bw'ogenda ng'oggyeeko ennaku zino nti oli agenda ku Google n'akebera n'alowooza nti ategedde buli kikolaki buli kikwata ku byennyonyi kati n'ekirala twali twagala nga bwegamba nti gavumenti etadde ssente nnyingi mu field ya ffe n'ebyennyonyi pulezidenti yaggulawo Uganda Airlines etambula naye okusomozebwa okusinga okubaddewo nti abavuzi b'ennyonyi ekyokulabirako kyenyinza okuba abavuzi b'ennyonyi batono nnyo muno mu Uganda lwaki lw'abantu baabadde tebabanguddwa kimala ku field eno emirimu mingi tulinamu abavuzi b'ennyonyi tulinamu bayinginiya tulinamu abayiiya bayita ba aircraft designers tulina abanoonyereza ku bubenje bw'ennyonyi boyinza okugamba nga ba accident investigators tulina ba aviation journalists kimanyi ekyo nawe kyoyinza obadde tokimanyi tulina ba aviation journalists naye omulimu gwe kuweereza mawulire gakwata ku ntambula za nnyonyi ku nnyonyi empya eziyingiddewo tulina ba aviation economists nga bw'ogamba nti ayagala kutandika kampuni ya nnyonyi ayinza okubalira ayinza okukolera ekibalo nti wano oyitawo wano toyitawo tulina bamakanika b'ennyonyi tulina abategeka ennyonyi bwe egenda e Dubai wabeerawo ategeka empapula ezigikwatako ategeka empapula z'abavuzi b'ennyonyi akubuulira ku mbeera y'obudde tulina ba meteorologists era abo bakolaki nkimanyi ne ku TV esinga tubayina kati ffe kye twatunuulira nti ebintu bino abantu tebabimanyi ne tulowooza nti tuteekewo expeno general public yaffe abantu omunnayuganda naddala oyo ali wansi asobole okujja okuyiga amanye kuba mutuufu wetabaawo platform eteekeddwa toyinza kumanya kigenda mu maaso Captain, expeno egenda kubeera ennaku za mwezi mmeka era egenda kubeera luddawa expeno egenda kubeerayo ng'ennaku z'omwezi 22 yannaku 3 etandika ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi guno gwennyini ogw'omukaaga paka ng'ennaku z'omwezi 24 omwaka gwe gumu guno 2023 era egenda kubeera ku kisaawe ky'entebe ekikulu ku kifo kye bayita kifo kye tuyita apron 4 abamu bagimanyi nga parking ya UN so tugenda okubeera awo okay Lillian kizibu nnyo okusanga omukyala asusumuse madaala n'afuna nnyota zino ezaba pilot ezaba bonzi b'ennyonyi kuyozayoza olwekyo mugenda kuba na activities kimu eno expo Captain Aziza atunyuddeko nti egenda kubeerayo okuva ku lwokuna nga 22 mpaka ku lwomukaaga nga 24 ennaku zino ziri 3 mulina activities ezigenda okubeerawo olwere ze mutandiseeko the pre ze munaaba nazo okola olunaku n'oluvannyuma lwa expo eyo nayanza nnyo ssebo nga munnange Senta Muaziz bw'atugambye activities ze tusinga okugenda okubeera nazo okuva ku lwokuna paka ku lwomukaaga twakiraba nti abantu bakola oba abala bayina ebyokola so ne tutegeka okuva olwokuna paka ku lwomukaaga activities ez'olwokuna n'ez'olwomukaaga zezimu naye atasobole ku lwokuna nsuubira ajasobola ku lwokutaano oba olwomukaaga kyekyo lwaki ennaku zifaanagana ate tulinamu abaana b'amasomero activities zino tulinamu career guidance okwongera okubangula ku bantu okubabugumyako bongera okumanya kiki ddala field yaffe ekigirimu abantu ogenda okwesanga ng'abantu abasinga buli wawulira aviation awulira alooza pilot oba engineer naye twagala okwongera okuyigiriza abaana abali eyo n'okumanyisa abazadde nti aviation is big aviation nnene mulimu abantu abakola degree master's degree for example mulimu abasoma master's in aviation management mulimu abasoma degree in aviation bintu bingi ono byatakonyeeko waliyo be bayita air traffic controllers kwegamba abantu batubuuza nnyo ekibuuzo bwe mba mu bbanga temwetomera ebibuuzo ebyo ku nnaku zine 3
nga tuyambiddwa ko siye etugenda biddamu kuba abantu bakimanyi nti tunaffe tuyina abatu abatugamba nti yita wano kola kino babayita ba air traffic controllers. So waliwo omuntu ensangizo yangamba nti nange bampa omulimu nga nayengene nkwate buno bumendera nga mpuba bwenti kubanda abagendaba akulagirira engeri gy'oba opakingamu ennyonyi. Ebyo byonna mujje mbiyige abantu babisoma baloaders abatika emigugu n'aguteeka wa mu nnyonyi n'akola ntya eyo activity ya career guidance. Nina jajjanga ali ebusukuma yandyagatali nyanga ku nnyonyi agamba ebinyonyi biwanvu biri mu visa okufuna visa ate kubakwetolooza leeta banka tabirina naye bwe mba njala okulinnya ku nnyonyi kwolukumwezi ennaku nasobola okulinnya ku nnyonyi nga njagadde yesebo mbadde nkyamalayo tuyina air show like ekitongole kyaffe ekya police okwegamba bagenda kulaga capabilities ennyonyi zaffe zesobola okukola so wabayo air show bakiyita like omwoleso tubalageko what we can do then waliyo ekyo kyobuuzizza kye bayita joyride teweetaaga passport teweetaaga visa ojja kujja ng'osasudde emitwalo abiri oba emitwalo asatu VIP oyingire ennyonyi kugamba nsasula abiri gange ne munneetoolozaamu awo eggwanga lyesiba nenyeraku ne tukulambuzaako n'ogera nola ku bujagaali n'otunula express oluguudo lulamba ne kutwalako ennamba ole olengera nnengere ne tukutwalako gy'okolera abantu bakolera e Kampala naye tebamanyiiyo ne tukulagayo nga tuyita mu bbanga. Okay, ekyo kyoyogeddeko ky'abantu abaagala okulinnya ennyonyi. Yes, ate abantu abaagala okubeera part of the expo, abaagala okujja okwetaba mu expo butereevu, balina omutema gwe basasula, balina we beewandiisiza, beewandiisizaawa, era ayagala okumanya ebisingawo ku mwoleso ogwo oba ebyensasula, akuba ku nnamba za ssimu ki nga tuwumbawumba. Tuyina MTN Momo, abaagala okuyingira bayingirira 5,000. Tugenda kwongera okubabangula abatalabanga ku nnyonyi mujje mulabe ku buli kika ky'ennyonyi weekiri ku kisaawe Entebbe batuwadde ku tiketi abantu bagenda kuwangula abatalinnyangako ku nnyonyi era abasasudde 5 ne bana bagenda offline nga bagenda kwetaba mu kalulu kugamba nsobola okusasula emitwalo gyange 5 ne nzija ku mwoleso nini mpangula trip egenda e China e Dubai Uganda Airlines yatuwadde tiketi tuwe ku bantu basobola okugenda balambuleke Dubai oba Zanzibar before Uganda Airlines byekolera tweyanza nnyo kale captain nga tuwumbawumba nkwegombye ennyo zino nyota zoyambadde nange tomanya buli bolo nange nenzambala abantu abagenda okujja mu expo ebigambo byewandyagadde okubawa ebisembayo okubakoowoola kankole mutwalo omukisa guno okola abana Uganda mwenna mujje mu Uganda Aviation Expo ye expo esoose kwata ku byennyonyi gye nsabira bagambe ekibereberye kiba kikulu nnyo so ye expo esoose mujje munyumirwe muyige bintu bingi byogenda okuyiga emitwalo 5 gyabikanga sente nnyingi niyo omuzungu alina akantu katera okwogera nti bw'oba olowooza okusoma kwa bbeeyi gezaako obutamanya so bakunga mujje muyige ngera we mbagambye government ya feteka sente nyingi nnyo mu aviation ne mirimo jamwe abana Uganda tuina batono mu industry eno jango oyige tomanya omulimo gw'obadde olindirira omulyango ogwo gw'okukukola kyo gw'okutuukako gw'oguno gukoze eki gukuleetedde yesewo wewaawo omukulu vyani akatalekeka webale nnyo ssebo ngatta eddoboozi lyange uli ya captain nga nkubiriza banna Uganda okutwegattako ku mwoleso guno ebintu bingi aba air force police air wing bajja kubeerayo nga bakola obukolomoni mu bbanga bwe mutatera kulaba obusikiriza wajja kuba wennyonyi eziri static nga ziteredwawo omuntu asobola okugiyingira n'alaba cockpit pilot watula naye kubisa ekifaananyi nintulako ne muntebe ya first class awo kituufu n'ofuna selfie nga bw'oyagala ebintu ebyengeri ng'eyo so tubakubiriza mujje mutwegatteko mu kaseera ako ate ne mu bbanga wano wetugenda obbabuusa normally Kampala bagiyita no fly zone naye twafunye olukusa olw'enjawulo okusobola okuba nti tubabuusa nga tuyita Kampala nsobole okulaba ebifo ebyo ebyenjawulo Lilian byayogeddeko nkubirakubafunebagamba ku mukaaga mujja kunda benyonyi naayitawo nja kuba mwenyi olengera mall gy'okoleramu ebintu ebyengeri ng'eyo wewaawo abakulu batukoze bulungi ku mitwalo gyo 5 gyokka osobola okuba ng'ofuna experience ey'ennyonyi tojiyingirangako wanjagadde okulaba engeri gye bagiyingira bamubana abantu babe ku bifaananyi n'ateekawo ng'asemberedde ennyonyi ku mitwalo gy'etaano
aba Uganda Aviation Authority sako ne Uganda Professional Pilots Association bakutegeke ndo mwoleso ogwenda okubeerawo okuva ku lwokuna ngenda kuzomeza 22 mpaka ku lwomukaaga nga 24 June wali ku Entebbe International Airport okuyingira emitwalo 5 ate gwe yandyagadde bakuvugako mu nnyonyi bakutwaleko mu bifo eby'enjawulo okumala essaawa yo namba emitwalo giri 20 sako emitwalo 30 kwayagala enteekateeka egyo ey'ekikungu. Namba ze simu ayagala okusasula ensimbi oba okumanya ebisingawo kuba ku noti musanvu, mwenda, noti mukaaga, saako noti musanvu, nana mukaaga, biri mukaaga, tano nya munga ozirengera ku rutimbe lwawo. Saako gwe ayagala okukozesa enkola ya MTN Momo Pay, enkola ya Momo, osobola okukozesa Momo Code eri M musanvu 3 2 musanvu 8, osobola okubanga osasula ensimbi ng'okozesa enkola ya MTN ku Momo Pay ne kodi eri M musanvu 3 2 musanvu 8, osobola okubanga obabumu n'enteekateeka. Osobola okubanga nsukawo wano programu akalaca egenda okubanga eddako Shaki Baby, Steve Muzira, saako ne Kanya bagenda bakutuusaako empeereza eyo enungamu. Akadde katulidde empinga, tulinyanga ku nnyonyi, leka kwegoma bazirinnye, n'abazirinnye nabo bantu nga gwe 12, musomyo mu nga 22 mpaka 24 June. Tugende tubere ku kisawe kya nyonyi Entebbe. Program tunda mbadde Peter Atenyi, ayikatonda kuma masomoji.